Kansubenti director wanjovu enterprises jeneti kembabazi atu sebulunji nyo kubamu itaku vidieno yaleme kwebuzabuzanga afukana wa itambuwa mkubanga mkweta aguru waleo mbujuvu mkweta aga kokopi ndani kile wa ndo wazuru waleo ngeda soka mbatu waleko mbapega ukatono nyo mbasomele message yeno ndio kento baka po president mbuli ya bulunji nyo tugendo tandika programu eno buyomonga ategede nti ebintu bino. Ebintu bino bibera yo linda kulinda kulinda kuwano. Where is the message? All right. Echingenda obaso obaso mera message eno ndio kente obaka president. Yali ya yo seriti bahabro tabasira mutano wa president here in Sierra Leone president sanga bisibe nangini kabu yonjo. Eno message yali ye. Yo seri ono gomulaba ya musajja muzibu nyo alinge njale rumeshiro kubanga totegera nti amasiga olina olina ko amanda oba tuina gas. Njera kwe kulume ichi ugo tomanya nenga ato ino kuba wegumia. Either ufumbe obolie. Kareka kusaya ngoli muuru. Muna ngoboide. Ati message eno yali ya yo selitiba. Habulo tabasura mtano wakale cheze nsele. Tamzeze desanga visibe na njine toileti. Ya gamba wati. Ya wandika ya kugamba. Ntitotu wala wabaka buno. Nga ensonga yomonino. Don't take this statement lightly. Nti totu wala wabaka buno. Nga ensonga yomonino. Bile wiga wiga mwaka mwaka yo seri. Ndiyo seri wea manya anti amini tasobula mufuga. Ya gendida umu siko natani kukula chetuta sabotage. Nga sabotage nga programu zona. Jukila yena mwe ensekeze mga vumetezo na ezalize mwe nsimbi. Asobulo kule bikula biechi yekela. Elanga wafunuwa ingina na gendida Tanzania. Bino bigambo bibe ya gamba. Ya gamba. We removed Idi Amin not because he was killing people. Aga, ya gamba what? Nti. Nze Museveni n'akabinja kange tetwalwanyisa Amini kumujjako si lwakuba nti yali atta abantu. Ekyo mukiwulidde bulungi. If he was killing, if he wasn't killing people, we would still remove him. He was interfering with our programs, says Yoseri Tibahabura Rutabaisirwa, the son of Karekezi, Nsiareta Mzezede Nsanga Bisibe, the owner of Moving Toilet. Bwato ya gamba. Ya gamba, ntitetuwa jako Idi Amin yomuru wa anisa. Nsiru wakuma nti yali atta abantu. Wali ya vurunze, bulichimucha ino kufurunga. Wamula fe, nga fe. Abantu watatu manya, tuwa ine chigendra cha fe, chenja ulo, chetuwa yetuwe kweke demu fe abantu. Era chetuwa ino kutukiliza. Yensongola chetuwa muja kubanga, yali muziziko eri plani za fe. Plani mwali mzimanyi, bie ligenda maso kati mugwanga, bie mulaba. Statement yemu ya gamba, indala. Nti, sijja kubabirira kyangu nnyo mu abayina ebirowoozo nti mugenda kujjako Yoseri Bahabura Rutabasira mutano wakalekezi kireeta mizizidde nsanga bisibe mu budde buno kijja twala ebbanga kubanga ali akimanyi nti asobola okukola obukulu bwona bwalina okukola okuteeka ebintu bino mu nkola kati awo tusimbudde ebibaddewo byonna mwabiwulidde ebitambudde mwabiwulidde kanjala sooka kuzanya obubaka buno pulezidenti yakola obubaka buno. Jemufudu katono. Ebintu bino byonna okusokera njera gamba mana Uganda mwana. Nti omukule mbeza formulonde roba chakula njisenta. Talina songa jata ulida ko. Wade jata tegera ko. Na ye enkora ye ye bintu. Erumi abantu banji nyomo tuwe. Ewa uuzi sebi uuzo binji nyo. Nganevi okudibwa mwa singobu njitimabirina. Nchidamu. Enkora ya roba chakula njisenta mweke Bobi Wine. Enkola ye yebintu ebuuzi sebuuzo bingi nnyo ereri mya bantu bangi nnye mitwe yensongola kimulate bantu bamutegeera na you ready agenda kuva yo kuogera ekintu
nga zekula chintu echo chayino kukola chovula nte chintu achuwa kudili chita biyona bigena maso wa lero soko ulize message yeno mwajuli lako na njana mwajuli buli mwajuli buru otegele nti bindo biyona ya biyabi tegedeko biyona nti bigenda kubira o yeso nga chitandari wa mato uliliza buru njino kulembeze bovango lagabantu bo ndio kuita ikuwa ni wainzo kuimu kuita mo kufunuka bine vizibuno kwenu nuna we kugeza kukuzimba ka profile kongo mtu ugeza kukuzimbe chini nacho waka grupu ko baba wajia kubu kakuwa bantu wafe siba dongo bantu wafe babufu njagalo chiba gamba baganda bange wakati mkumanya tituba mbivina vya anja ulo wakati mkumanya tuine vigende rirwa vya levo zezenja ulo wakati mkumanya tuba madini ni mawanga ganja ulo. This is not the opportunity for you to build your party. Nchidamu, guno zimu, tituko zanga gunungamu kisanti, funye chance kato kuzimba ichivina change, funye chance kuzimba kati political future yange. No! Guno mkisaguli gumugo ka kununula Uganda. Atena mamuchima nyindi Uganda singene nunula. DPO, ora FDCO, ora JMIO, ora UPCO, weja okuwera na yonge ina chance. Okwea galila munsi mwena muli basibe mwaba FDC muso bolo kuwa lale nga Museveni siya kiliza mwaba DP muso bolo kuwela nepu no mkolo kwa na Museveni nga siya kiliza mwaba Jema mwinacha muso bolo kula nga Museveni siya kiliza mwena muli bawambi. So do not vulgarize this but na Uganda mbawe mission yemu echitu singa nyafe na fena ilane tugama tibana nge buli omechi minacha tuchiwechi tiba buli ome kwangale tuliwe chitibwa buli ome dini yetu ijiwe chitibwa na yebo obo janu HVNA cho politiko pate yo obe dini yo obe kwangale obileke uwe waka when we meet here we have one mission to be free so that we can be allowed to think independently. So when you're coming to meet as Ugandans, leave your tribe, leave your religion, leave your political party in your... Eyo yali message y'omukulembeze before bino binanga tebinatuukawo. Kali kavudde kwanjula katandise. Okusookera ddala nze nja kwebaza obulamu bwange nammwe abangoberera n'abansabidde ebbanga lyonna. Nti mbaddewo ne nfuuka ekikubibwa buli lunaku ku mitimbagano. Bwe najja mu politics ono ku social media nalo ku bwenyi bw'ekitabo. Sajja nti nina mukwano gwange nti nina emupigwe manyo baani kubanga abasinga obungi mbamanyi. Nateeka essira ku bantu specifically be manyi nti mbamanyi bweso ne mbateeka ka amaaso. Era nzize mbatambulirako nga mbabala kannemu kanabiri kafumba mwanyi kattako ku malanga jakanwa kwalo fumbo tya bulijjo kambale bale komeri weze. Site kaliso wantu ne watavaa ochintu nchidamu nze sile byange naliteke wantu abalawo ne batasola kuliteeka tuganti kiso kyambuzi kirekerera omusi ne kitunulira mubazi nze kajubi Freddy kemiko ali rumbuye nateeka amaaso gange ku bantu bemmanyi ola logo benze ntambulira ko from DP nefuka DP block nejja mu nupu ng'anjira banga ntambuza kama nenzija nga ntambuza ebigambo bino abantu ne bayomba nange ne banvuma ne bakola video ne mbagamba no nti liiso ly'omukulu butyo ewaddugala we walaba weebuuza ekyamukaddiya naye nga tomanyi buvubuka bwe mino mukiji yali akola kati sirika nkubuulire munnange weetegereze ntotandisibwente njala kugamba nti ebizibu empisemu ku social media kuno bingi nnyo naye nze nneebaza Katonda nti obulamu mbulina ate ebintu biva ne byeraga. Omukulembeze bigambo binabyogedde buli mwa bitegedde. Nabagambye olukalala ndulina wano buli kimu nkirina. Era njagala mulabe n'olukalala obadde lufumire ku social media ku radio simba. Bavodye bawegala mu silipoof. Na ye. Nabagamba nti obudde tozanyisanga obudde kintu kibi nnyo. Obudde babutuuse kintu kibi nnyo tebukulekera kintu kyonna. Okitegedde. Obudde babutuuse tebukulekera kintu kyonna. Kati nze nzize nwa na basajja bana ba dipi bonna all along abantu bavuma bakola bane bagamba no nze manye ekyo okukola abantu bano babayi mbandekere nga buli wenteeka eriiso lyange ovaawo omukka ogubadde nteekawo omuliro muliro ne guvaayo nga batebantegeera mpaka n'olwaliro bwe kivuddeyo njereko baza bwe ndabadde banvuma banwanyisa nti mwe balinyumwe baliddire kubanga ewatali criticism
tewabe yao development yato kula more research so kati nze research njikoze njimaliliza ila buli chimu nchiba kuwasi zakati buli mtu uluwa debo kwe tegira no kwe lakubanga kubanga nzoga njikoze ichi njimaliliza ulu nchi awo wetuli ndoza kanso ke mbajukize mwakatono ebaluwa jimwabe kumutimbagano nti majambele ya juwandi isi nga saba Bank of Uganda esi tumparata yosiriti bahaburuwa kusente za Uganda majambele tasobola kukula application kusamulimu kwero siwanu oba kusamulimu ku division tasobola kuandika luzungu lorubade mbaluwa yo ebaluwa yosirike njini ya juwandi kilana jisiriki la Bank of Uganda mujukire mwaka gunugwe njini oguwe dendo wazo mwaka oguwe dendo na bagamba anti bakuba sente bichupuli ngabili na munkekera mwezo mwalimu ne sente zili ke kifana kya Museveni zili mu billions and billions chokazo na fake money kati zili ze na bagambe senda munkekera Salim Selezi yakuba bazi teka damu saturation ne bagulira ne bagamba anti sente zino zili mu noti ya mitwale 5 ni mitwale 2 ode mwazi na bakonda mwazi manya kati yo seri na bagamba ina intention ya mirundi 2 ayagala abakadiye bamu state house ye nakasero era ne byapa byona bichusa bili manyage chokere takadi kutaka lya Buganda ayagala muteke kusete za Uganda kati ebaluwa jamaga nti majambiri ya juwandi si majambiri taina bwongo buwandika luzungu oyo Museveni kenyini yasabye era mujja kira banga bakiyisiza nga bagamba nti ah tukiriziganyiza si manyi tuteke chifu kubanga sente jezi bagala zisa mu saturation ni already jezi njakade baju kuza ku bintu binabagamba nti bijja kutukawo ebaluwa muzira bete ziliko kwebuza ebaluwa mwazira bye nzitadde ku mutimbagano zizo ono si kamu tu yawandi si majambiri ah ono yu sirike njini ya tadeyo kusabakwe na teka wabigambo yivurunji njo ila nebazili sivinga kubanga Bank of Uganda ngabo utiambuli sivinga ebbaluwa nga no muntu ataina taxi number ya kuwandi kide baluwa eno jizo nga ataina taxi number ya kuwandi kide baluwa nga akusa wakoteke chifana ncha yu siri mwishita kide mbulunji kata usigenda kuluwa unja gade baju kizanti ene baluwa yu siri ya juwandi sesosi majambi nga mugamba echo na chonchi maze njara genda kono mchala Dorothy Bisaka. Obaye Bisaka yewe Dorothy Bisaka. No, si Dorothy Bisaka. So I mentioned. Ono mchala akulira Uganda Human Rights Commission. Omuchala ni yafudio na gamba anti omwami guba akubye. Yabade yesize chetuita makeup. Ntilata nakubu wako. Na yomu chalo njara baju kiza. Anti omuchala ono yomu. Iyawewe omulimu nga mazokole milimeji nyo. Mugavu menti. Fetetuina buzimu. Mchala guwe kumiaka jolina, njira kusale chigambo chimo. Buwango limu miaka jo, erango ina professional, mu humanity. Nkusabo gende, otukirio mkulemezo mnundo yuguwa nubati chagula njisinta. Akukule mbira kutuale makagono mvubuka. Tumukue, open space, yeyambule, ngolese kamera yo, mumunaze, buwavako make-up, guwayo gede, nga sibi wundu, mama, mukama jia kujereza, kwa vine bigambo biogera, unokuwanti, baku gambo yugere bigambo yu. Mwesanyo ya mwe gemaziga gaba na mwe kumanga gufuno mwesara jukile yali wao medi bamo tabusi bamo wabutua anga koze report kati mchala gwe binibiga uwayo gede mwakama jaku sasi na kumanga mwujotu mwema mwema kasi mwema kosa mwema mwema gara simbi gunomo ita make up omusajyo mkuni wakua tapasi mwema mwocha gunomo ita make up chiche tusubira mwgue na ichi runjo zara ate orina abana awono sigenda kuruwa uo mushiaringe video za information injirese tugenda genda na yoburunji nyo. Alright. Kaso kendo zamba wega no tulioke tugende mu information entufu. Yoseri tibahaburo tabasilo mtanu wakari chizinsele tamzizi densanga visibe. Ngera kujukiza. Ngatuli mutenge tenge li umako guwede. Mwako watasedezo muo musoro. Ne mugamba nti musetinze satellite egenze mbwengula okuba nti egenda kukozesebwa mu kulondoola ebyobulimi n'ebyobulambuzi mu ggwanga. Ngera kubuuza obuwumbi bwonna bwe mwakozesa okuteekayo satellite gye mwaga gye mwateekayo etaliiyo. Kiki ekyatuuka ku mutesobola tuleeta ekifaananyi kya kamyu nga keetolola mu kibira oba tuleeterayo empologoma yonna ng'egoba akayozi wonna wonna mu Uganda nga mukozesa satellite eyo. Buno webu mune museti nga wintu vya mwe ni mutaniko kubia nsimbizo muo musolo nga mukole bintu vya chisiru au mvude wo njala tugende kunsonge ndala kubanchari mchigula rujicha maulire
njena tugende ku nsonga endala wano njena tegeeza bana Uganda mwenna nti ebitongole omuli Chieftains of Military Intelligence Internal Security Institute Security Organization ne ESO Police SFC bacha agenda maso n'okuwamba abana Uganda abawagira enchuka chuka okwetola Buganda era basinga bungi battiddwa na katiba wa nechiro chalewa kedo kuwamba omuntu omutwala na ye abantu bano abali mu kuwamba abantu bano be bantu bennyini abadiringa niyo siri nga bagezaako nnyo okuteeka akazito ku bantu bonna bajemwa amaanyi ag'okuba nti tebakkiriza bantu kuba nti bagezaako okwerwanako olw'ensonga tebaba kimanyi nti singa abantu banaabeera bangi bajja kuba basobola okukola ki okuba nga batta abantu nenjala kubuuza Jeneti Kembabazi maama gwe bayita Njovu Enterprises oyina abaana babiri omu pasta n'omulala pasta omu chachi ye eri wano ku Kolo Airstrip omulala chachi ye yagitadde eri Eruzira nga ku Port Bell yagitadde abaana obakira ku makina baga praise the Lord mukama yebazibwe nebasaba nebakubba ebisenge neboogera ebigambo by'ekiyaaye mu basaba azuwero naawe n'okira ku makya n'osaba that's we mukama yebazibwe wembabazi yebazibwe n'otunuulira abantu nga they are confused confusers oyita wembabazi yebazibwe abaana bano bali mu safe house goa orders no bamutte genda bajeka ettaka njira kubuuza ono bawa agamba nti asaba bayibuli akira ku makya n'alira mu bayibuli kiki mukola okutta abaana b'abantu I'm just asking muina church ni mugamu kama yebazibwe muina sawo mosteta so mugamu kama yebazibwe oina abaana babiri ba pastor ono Natasha n'oli mulala simanyani aina church walero kulo ne mukera kusimana babantu kubatta ne ngoli ali mchaka mukama yebazibwe in fact bagama anti embwe ezalambwa ate embwe belambwa ne bogisange eranda ni ku street how dare you mwazala abaana bano ebiwongole nga tabasobola kubatuuzako bad advising ati wa agent bamwe bimukola bichamu lekerawo kutulugunya abantu Natasha, Diana, Patience, mumuli bana bawala kuba kiri kinechukule kule muhosi kanyiro papa tichisola kwa advice nga tata wacho na yemwe bagaro child mwemo gendo kufacing the huge problem or the big problem in this entire world kuba muhosi anytime agenda kufa na yemwe mugenda sigalo na bana people will start questioning you ndi mwali mukola cho kwa advice nga muzeyi wamwe okuba mu ntere okutta abantu okuwamba abantu n'okuchamya eso jonona and these questions will fall on you and one day you will answer these questions. Nemu tambule sasa no mutambula bulletproof bagenda bakuma. Nemu jatu kechisera nga nakamuke nga temuna dakamya kabakuma. You can't advise your mother and your father that let us stop this flow of killing and kidnapping Ugandans. Mukera kumacha kugenda kulya sente kuzimba molo kuwamba mataka. Mbona muri ba pastor e church muzigale mugende chimukore chimu muteko chibaita chijambi ya rat. Mutemete menda mwa watu menda muri bantu batemu. Mukitegede bulungi tujyategera nti muri mugomo kula tugutegera others mureko kwebuza buzanga fuka banaba ati go numbers mukitegede bulungi au mvudde bwa kare tugenze ku sasa ge ya tulese njya kwebaza makoma katonda nti atuwadde amaaso lwa bulabo kubatu badola pensonga zino njya kwebaza makoma katonda bulabo mwampa de okuba nti nzigudde amaaso gabana Uganda okwetola ensi yo na okulaba ebyofuzi mu ngeri y'enjawulo era banji bande nyumiriza munange mbe nyumiriza Ila njero kubaza mwendama abanjiri dao mwili kumusonga yona. Na yeye mfuzi be Uganda basungo mwenye wate babi tegera nti biyaka vuyo. Paka fero tuadja. Njera tege zensi. Nti ebi ntumiji bitambo demu Uganda gaba ntube suliego naga waga tebidi yo. Paka vito usewo. Ebi ntu ebi agudob yo na. Njera soka baga. Buli uma njigo luwan chuka chuka ngoina Facebook account yo. Chino chiulide. Echi nyusichaba denti. Honarebo Segirinya ne honarebo Sewanyana bateredwa ekyo kirungi nnyo ebisigadde don't go into details don't ask where they are right now please ngai bachikumi nti chama don't ask where they are to sharing information ebakwatako baleke ngai bagenze silently bagende kuba there is a lot of question marks tetuwagala kubuza bibuzo good enough the main issue bavudejo and we praise God for that but members of national platform and people power temudda mukushiringa chindi chikwatagana kusewanyana kusegirinya mubaleke let them be where they are right now mubaleke please toandika comment tokola post to sharinga chindi chona chiri musegirinya na sewanyana Let them be where they are. Kubanga a destination jibayaga dokuwele amu. Echo mchileke. In the one way of the other, ba benefiting amu,
In the one of the other, nafeba tuyamba. Tutia. Goyandi wadee teka ku pressure, baji kujieko. Bokati, beba genze mu mo question marks. As in dots. Echo chituwale watyo. Nkugamba wende. Ntinde, mungeri jiwa badefe watu gendo tuika ku pressure, katiba tujie ku pressure, wabibu atende ku pressure. Okubuza, more question marks and dots. Katicho, chisiga de kubo. Please don't put pressure on your face. That where are they? They are there. I wanted the war. Echijinji chwede. Echidala. Abasajja bano baze mu koti. Nimbola mu koti ku screen. Bavuddeko sawa. Tano de chikana mu tano. Ze sawa zibafulumye komera. Sawa tano. Nedda chika. Ana mu tano. Zibafulumye komera. Okubatu wala jivali na katijivali. Oluwavu deko screening akote genzo kuhumula mu. Ni mafuruma. Echirachomo chivileke. Temo buhuza. Where they are, it's good that you are safe. Temo buhuza. Echo ngachimaze. Mukama yebaze babafulumye. Era chironji nyo. Nekati. Mwabade babuze buze. Temo buhuza. Amulida kisinge. Omuza nyogo wabade gutia. Omuza nyogo guno. Nabagamba anti. Ebyo bufuzi. Chintu chizibu nyo. Yoseri tibahaburu arutaba isiro mtano waka rechezi nsiyate mzizide nsanga bisibe. Yabale bintu binji nyo ainacha atabara. Yoseri yabala na agamba. Nti watutu kila mobili abili mugu mwajia kubate wali opposition. He knew. But nga wanti kandatoko na ne program. Yoseri te yabala rubati chakula nyisenta mu. Omwaka gumone chitundu emyaka ebiri emabega. Najja nekola live dozali kabantu ngo omutwalo ku mukanana nemba gambo kusinzira ku doni zange ezenja ulo zingambye nti Yoseri yali tasubira kintu kino kyonna era nga Yoseri aina system egamba nti enume bili wasa tasubira kubira mu kiralo kyekimo enume bili ze ziruwa Yoseri yaina kye tuyita tusidanaste nakati ekyabalemeredde who are the obstacles are the His Majesty the Kabaka of Uganda Rady Mwena Mutavi Wokubiri. The unexpected obstacle is Robert Kyagulanyi Ssentamu AK Bobi Wine. Others, they were his agent on payroll. Nchidam. Others, they were his agents on payroll. The two obstacles were His Majesty the Kabaka of Uganda Rady Mwena Mutavi Wokubiri. The second, and the elected president Robert Kyagulanyi Ssentamu. Droni yange yangamba nti abantu awo bagenda kubajjawo bonna. Era ne mbabulira ne system bagenda okukola. Ssaabasajja Kabaka mulaba. Kubanga Museveni yamanya nti bwe mba wakwongerayo system yange eya Tusdanasti. Nga Muhoozi yajja oba omuntu omulala yenna Kabaka talina kubeerawo. Alina okuvaawo. N'agamba nti Kyagulanyi wabazze mu mix eno. Chagwena ino kuvao, kubanga tisura kubira mwusinga, kumumba saja wa sato, ayagana kusingara wongari wongo. So, banabantu wabili, the two obstacles, esi facing number seven. Na vyogena kuhita na itikuno, ila jebili. Netuja tukubendele wano, saba saja Kabaka netumotasa. Alia diya deko ngombio mwelo. Netukubendele wano, mbe sechuli tala, tinejo gena mulichimu. Robert Kyagulanyi Ssentamu, he is still alive and kicking. Benalavula, nebato sura kwebeleda mu. Mukama wawumu za mirembe. Na yenga target izi nebili. Zichari obstacle. Kati mix ya vawa. Mbajile upuri yamu ndo kutendu kwa kuchimu agara. Mix ya jawa. Museveni ya manya. Nti echinto chisingo mwobuzi. Ujiba ita mengo. Previously mengo. Yali institution yowa Kabaka. Ense yetongo de. Erange ina 50% of all powers. In political arena in Uganda. Nge mengo kabele minister nga wade statement. Evali wingi bwa. Museveni na itambulika kodi yoko naka sumulo kulanti ajimenya amenya. Na soka na alimwa. Yalimwa ku Josh Mayanja Nkanch. Na alimwa ku Joseph Mwanya Muli Semo Ngerele. Na alimwa ku Omulalinya Ligenze. Na jalimwa ku Mulika. Then, wano ku Semo Ngerele. Mwurile bulungi. Wewali turning point. Na teka waka kodiyo, nti bakute Namboze Betty Bachireke, bakute Charles Peter Mayiga, bakute Meda Dubuga Segona, mpune ulungi, mbazizayu kwa tunulio, kambale tile bintu vino vyo nabiyo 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 nab
Ndi baba wambi, baba tutte. Maiga yali wa mukama wa DHL. Ngaye kwese wali ku DHL rubaga. Abasigadde ni baba vuga abazeri wa Fort Potro. Which was first. Kuba bano bali bagenze ku official training. Eyo kubaleta nga bali strong. Olubatandisa ku destroying Buganda. Njagala ompeyo mu bwakatikkiro okulembeza bwakatikkiro eni yali abaddeko. Nti wali wavuddeyo minister we Mengo n'agenda naye simba ku kulembeze bonna. Kabaka yali ategese institution ye Mengo nga minister we abira full package teeta gagenda mu government ya Museveni. Until batandika okukyusakyusa ebintu bino natandika okuteekamu masiga agage ne gajja ne gabeerawo. Mbawo ekintu kino. Then ekyo kivuddewo Mayiga najja ne balyoka ba destroying ekintu kyonna ne bakiyuwa. Nikida ku ground level. Kati mochimu tamanyi. Abajegaba kula programu zino ku social media ne muvu marumbu ye. Chemu tamanyi nte Museveni. Boyagama tali subira opposition. Ne Mengo yali ajibalira mu. Nga mazo teka ye kweze ngeze. Nga chabara nti. Achabara nti. Baroba mpuga. Banaba labo na. Ajakubaba kozi sanga to destroy. Nga chabara nti. Bwana asigaddewo ne famire zina abantu abala balobo nage nabako zisanga political tool okufuna chayagala okudestabilize nga Buganda te yabala chaguranyi katigala bagamba mpuga yenga yene Mayiga bayina ekigendera ekyo kuba tibagenda kwesimba okubukulembeze bwegwanga presidential ambitions bazirina kati gwe batabala mu mix gero bakyaguranyi center mu ye obestako yawe. Kati mwe, ekizibu cha mwe temukula research, atete mwe tegeleza. Abasajja wana babili ya Baganda. Obaka kundikano, Omoli Nambose, Lubega Segona, Muwanga Chivumbi, Mathasi Mpuga Nsamba, Agama Pesa Ana, na Bedi Wanika, ili pesa ya kutano. Bebali mu mix ya wa wantu wona. Ne wajja y'omuntu nga tabaddemo sako yawe, naba mixinga. Chovula bade bamule ingeza, teba mula ba wo, bamule baba chambu ingeza sana mbali anseke, nengate ya jina masanyerazi, bade ba ino modi stabilizinga. Echo ndoza mochitege devulunji. Kati nzewe neja, nentasa sawa sadya kawaka, bloke singo unene. Nentasa roba tichabula nji senta mo bloke yoku wili. Awa siga devu na, bali wansu wa Museveni nga makozi sa. Echo temuwa chimanya. Nemugamba, lumbu Yakuba Mengo, temuwa manya, chichi entasa. Temuama ya chiche entasa. Kubanga state medisi ya Museveni temusubula zete giliza. Ina temusubula zima nya. Hawa sige nda kubwao. Muna ange. Abasajja bana ba DP bloko. Zine bagobida ngamba tambula paka lwaliyo. Nenjo gila bulichimba nda. Bavuma nensirika. Kati. Video kawa ya wadeyo na. Bumuamji nabe saga yona. Well and good. Katuta andisi. Ngila soka kubuzo mtu amanyi politics. Mu negotiation chituita negotiations okutesa kuwerako alete ekirowoozo mu kutesa kuno ani yalete ekirowoozo ky'okutesa. Who brought the idea of negotiation in the first place? Who requested for negotiations? Who requested for negotiations? Question number one. What was the agenda of that those negotiations? Agenda zaarichi. Question number two. Who gave the audacity, the authority to Kutesa Mathasi Nsamba to go and negotiate with Museveni? Within the all political arenas and political parties, we have leaders. The leader of National Unity Platform is Robert Kyagulanyi Ssentamu. He's the president. He's the one to give orders to any person who is below him. Did Robert Kyagulanyi Ssentamu request for negotiations? That question, the answer is no. Kyagulanyi yawandika ko ngasaba kutesa nedda. Kati mwaba bade bakola video muvu marumbu ye mukola chi mbabuze buzo mu bibu ekibina kye byobufuzi president wacho yawa orders kyagula tasaba nko kutesa kye kisoka talagira nko mtu genda kutesa kye chokubiri mu kutesa kuba akateka mu kusaba kwe tutese
era wakuteka mu ateka bigendo kutese bwako matha kutesa matha simfuga nsamba kopi yebintu mwagendo bimwagendo kute request je wateka ngendo kutesa ne seven ani ajikuwa kopi yebi byatese bwako ani yabikuwa obo wabiwani ekyo chuwedde mukutesa kuno kubera ko omunene no mutono omunene yabana nyine buli kimu mubera mu kituyita offers wabera mu give and take wabera omuntu agaba nego bagabira mukuru ekivuze kisoka bwagenze mu negotiations Museveni yakuwadde gwowadde yoki era ani yafunye mu kino ekintu mu negotiation mu nteseganya zibera nko side B side yegaba negebawa naye side eberako eberako etwale ekinene yeberange ina kituyita bargaining powers Mathasi Mpuuga Nsamba and your group, what were your bargaining powers? Bargaining powers was about dina chi, what about bargaining at chi? What bargaining zina chi, chichi wa offering zeyo, what did you offer to Museveni? In the first place, what offering zeyo chi? In the first place, kati wano, wekabi kukide, kagenze. Omusajja ya kuata mbeba parliament abidi mwala naba tuwala yo. Ye ofe ya soka naba tuunda yo abidi mbatano naba tuunda yo. Oli neba negotiating ku deal ezo kuta banababili on the conditions. One, abantu wanu wagenda genda silent abafulumye. Bani zo kuta damo kola chetuita active political statements. Nchidamu. Bayi nzo kuta kilizi wa kudamu wa doku sinkaru batichagula njisentamu uwa kulira na wali. Mumpulia bulungi? Bagenda genda silent. Tebagenda bakiza even no kulira na media. Ku negotiations kubichibi wa demu. Echidala. Wewa deba fulu wa bagambi enti. Emisango jino jona jichari wo. On the condition when you make any mistake, Mr. Bagan from my Mr. Ginova Jikiza Watamuti, any mistake you have outside again, a cover it that she or cover the Sayo, a chunachum, which might be chili, Katachumachimas, or which I chumata together. Chagra Binotabi Maniko, Boliva Genda, Katiokrina, so one could occur a conversation could one. Banabasaja, Baba was Senabaga, 1 million, million, it's a communitan is a dollar. Okula chetuta break away. Okwe ya ula kuno wako people power. Nebagula kechizimbe. Nebagula kechizimbe Masaka. Nebagula kechizimbe kugabalo duwano. Bachirina. Kati. Ono. Bwakonsa ofisi ye ya leader of opposition. Na teka ya bantu mabili mbatano. Ogwe tuito musingo. Nene ba muwayo chiri. Kati echikuru enyomu vyo na chichi no wano. The moment Mathias Mpuuga Nsamba kutesa. A negotiating na Museveni. Publicly Mathias Mpuuga. Aba alagaru bachagula nyisentamu that he's nothing. He can't do anything. Era taina cha asobola kukole abantu. Mufuna bulungi muntegede yebo yagenze okutesa in the disguise ngale seta tegeza mukamawe powers zona abazi je kuba chakula nyi center public ne mulaganti ye wamanyi ya sobola okutesa era ne bwagenze okutesa je ye chintu mbu ye chakula tana cha sobola kola era na abasibe yabaleka yobo naba filimu 15 cha abakolede statements mujjo kutandika okulya mu public mugenda zira ku media mugenda zira ku social media ntuba chakula nyisenda munda cha kole deba sibe era Mpuuga Nsamba yachikoze echi yachikoze echi echi nyuse echi nene kubo musajja eyo jibaita double kick
eyo gye bayita dabo eno nali sijenkola awamu temujja gite aina 0.05 GB tojja bitegeera nea bitegeera baluba jja bitegeera kino samba sathi mpuga samba kiyakoze technically ayagala kuba ruba kyagula nyisira mula bisati all along weta ina kya kuzechi kya koledde basibe ye ya shoboddo chikola okujja ba MP echo kirage international community that one Museveni is not a dictator bobanga asolo kwata ba MP opposition neja netesane le bamuwa that means si dictator. The next step kwe kunegotiate ngabali asset momo kaga bali yo now we kwa pipeline jechi bwana avayo still on ya baganda score izo kuba bula chakula nyi center mu tech kino chiri technically abashingo mu chomuja chite chiri technically nti aba akuyemo kamawe era ndo zamula ku social media eliye embateze mugobira nti bana eropu yachikoze no mbabudi chapaita negotiations anya wa powers first and foremost bagenda kubuza Mpuga nsamba yabadde negotiating ku ki. Buli gwe bakwata ali mukomera bamuvunana musango ki. Nego bakutolwa ali bade bamuvunana musango ki. Kyenku era ogenda ku negotiating ku ki. Kuliko criminal yena kubana bali mukomera. Abaana abafa. Agenda ba negotiating ku ki. Abaana goloza nti segirinya, sewanyana, nabana satu mu mukaga bali mu machete nabala. Beboka bali makomera. Wali ya abantu abasukka ne mitwala 5 ngabanchuka chuka abali makomera agenja ulo across the country but for you your focus is to get out 2 member of parliament and the other 36 fellows ne wera bilantu waluwa abana bawala kakadde abatamanyi kiddwa ko mayiti abali mbibire mbibire jaba jazikibwa ne mbitogo echiwachira bidde Na ye anya abakwata go negotiating abavuna na misango jitujiriwo technically gwe wayagadde kuzanya mupira nokuba obukubira bachagura nyi sentamu era so mpira gutambula bulungi nyo na abantu batandiso kutesa abantu batandiso tulaga nti ne formation je wakola ntufu nyo chenjagadde buli mwategere kati otuvude tugenza kwa songa endala esiyo na ye unyiza omami yolo bulijoloya Abateka ya gasuma nenga taina kibaita practicing license. License ya jifuna kuluwa hakuna. On orders of your sale. Najja. Najenga okuja mkoti omu. Yaba license ya jifuna kuluwa hakuna. Okuja mkoti ngane kuba. Kuba ba. Jetuita set yaba lawyers. Mumateka bajita ba. Yaze kuba yaba lawyers. Ngatari na barua eva mubachi. Mubasimewa balinti bamukirizo kubira kukuchi. Nga lawyer wawe nge barua tajirina yero kumanti wafunye barua nga wale mu mission na yafunye license ku lokuna najja na ingire koti very happy najja na abantu bobonda kubanga sigi nyaba sibi miaka jigena ku approximate miaka 2 kubona bade parliament doza sewungu na balando za ngomba bibade bajja mu koti basigade bonna it was a surprise okunja kubanga oli bakunganyiza bonna with a mission echo ndo mchitegede bulungi nyo lawyer kutesa byakoze Amateka goya bali ya gasuma nenga taina kuche tuita practice license. Osobola kusoma mateka nenga tosobola kuimili ya mukoti kuweza musango nga toina chitona license. License ya jifuna lwa akuna. Najja kuset mu mateka jibaita ba okubanki ajitulako nga yamba daga majorobero. Kubanga mission ya baddewo. Echo tukimaze. Echila chiri wa. Omwami anachimanyi bulungi nnyo. Ntoba chakulanyi senta mwisi mwisiru. Information ya jirina. Asa suda social media. Okubanti asabotaji inga. Abantu batandise okwogera mazima. Era waiswa mufumbira olimbulabe bota na bangana ko. Brother wange waiswa mufumbira olimbule bota na banga ko. Both in and out. Nganzi buyembuli mu. Obulabe wenda uli in and out. Waiswa mufumbira you are facing the double sword enemies within and outside. One, wavudeyo nokoze such a tuita logical statement to identify whatever was taking place. Abantu batategedde era ne bakitegeera.
bana bagezi ni bategera kati njara soka batwala wano akabinja kano nkabatere eliya sokwago butwa mazo bakubompira nga mweyambudde wagenzi rogamba anti owabidde dere gwene gwene kutesa mathasifuga muwabidde dere monitor olokuwa yayogedde nti mwakoze negotiations mu state house ngera kubuza mukama wo Jenosalimu sali bwe yakuandika konto chakula milimu je okwesa nsibizo mbuzabuza na kusindikile na ku expose na public wagambo genda muwabira how far so far have you reached in suing Jenosalimu sali how far have you reached nguwabira Salimu sali some here to inform the public omukuru ono yomukabinja ka mafia kali mu system kemutamanyi Salimu sali akuzimbidde amaka gali yali novating amaka gerubaga wali awakaliga na akuzimbira flat ebulenga kati public shetamanyi nti bomuna okufuna disagreement between you and Salimu Saleh ba kutwale na munke kada mudemo ne negotiating ne musatanga differences amwe era in the first place omuntu yasoko genda enda munke kero ku negotiate omuntu yajalete ku negotiating ale Salimu Saleh yali nabira ndagayise mpara kuwa mayor ngayagala mufandinga Salimu Saleh told Nabila na guy Sempala that please you are late. I've already negotiated with Elias Lukwago. And we shall leave him with that place. We're going to support him. Echo public event at Chimani. Bomu Zewano, na kuata almost 7 billion zine taka. Eri liyebudo. Na likulike chizimbe gagade. Chilinga White House. Echo public event at Chimani. Ntoina amakaga tunulango mtuwe budo. Kusendezo muomu suronga. Gundi ya azikuwa. Salimu Saleh nga chizimbe chibudo. Zino tick for tat is a muzanya game was a muzanya kubantu. Gwonotulango muntomuna kuwa fukumbo muzanya mumuzanya musai guabana. In a chizimbe chabu de seven dechiman. Jinemiza jemuzanya and sage mani burunginio. Kubanga, mwake nini, and so visit no muzimani atomo to gumura na wogumani. Katamuna in the sicha ina wudeba munjara bagabin to in a bully burunginio. Together's a mass. Negotiation is no more to as many come with a CDF. Birunji. Negotiations as many Burunji. Yo. As I am the Burunji may be against Burunji. Bionaga Biaba de, Iranian and Bitter Gere Burunji, yo, Gabiaba de. Na ye, O Montra Jacobosa, he not your natures the Chitia. In principle, radio seem a posting the list Yava to Bona, Aba against. The Wagamba Tiaba de fake. E original copy e yabantu bonna mpoga byatutte but president wa Fulbright Kyagulanyi Ssentamu aga totta kibenga tonna kikenenya ndisu linda kigwe ebiserivisinga afumita mukira oba afumita mbobo na ye nze nganze bwentu le bintu bino omukyala waliwo omukyala yagala omugambe nti why nkukoye fuluma le bintu bimukasukire bwe abakyala gye bali eriyo omukyala yakwata obukwasa ebintu bino agenda No musanga atali iwo bibika bachala bichi bibili kanjera babuza mathas kutesa mathas mfuga sabana kabinja ke bali mu category che yo bachala ali mono ayagala okwate migugu joji mukasukire bweru agenda ayogere ku kyalocho nato musajja yangoba obali nona akwato ayagala okwato bukwase migugu yinga toli iwo agende gwo munonye bibantu babiri benjala togere ko rwalero mu nsonge eno Bagara nyo, banonyezo utalo kulubati chagula nyi Ssentamu. Abadde mbafune ekye kwaso. Kati ekye kwaso chibadde kibabuze. Yensonga rachi president, tanda wandika chintu chonna ya sirise. Not because he's not watching. Buli kimwachi laba. Na ye, baga ambanti, ensibambi, edibya motere atalo kutambulire akusibira ya menvu mbabuziza bakazi babera babiri waliwo mukazi gwe kenyini kuwe gobera no musibira kebi no bikasoke bwero no wabira mukazi nga yasiba demi gugunje ngalinda time ye kenyini wagandika tindia muset to go
kati we are in the two kind of situations. Which one can we use at this particular moment? Good enough, Radio Simba page, amanya gonda baga batere deyo in full swing. These people baga na mandu so, bakole chiba ino kora. Kuwanga chiba aga na bakole break out, yuzemu nupu mwegwe. Kati fere tu aga na kora, chiti tu aga na kusindi kiliza bantu, tu aga na besindi kiliza boka. Tetu aga na kusindi kiliza bantu ba. Tu aga na besindi kiliza boka, kwa teme kubuja ba fumebo, kanga teli yaba nyeze. Kati nze wana amanya gaga nongalina. Mugalaba. Amanya gaga nongalina. Nyolo kubanti ndude byo ufuzi. Amanya gano. Gona mugende mugasange ku Radio Simba. Kupeji ngeba gata deko buwe ngalina wano. Before. Nzina basuze mba gete ngalina. Mugende mugasange ku Radio Simba. Buli omoso meko okonfame ngerinya. Kati bana uchibaba deba no nyanti nze nkumoru taro. Nti nasomi ya amanya. Baje ku media bagambe nti chegula ya mutumie simanyi nupu ya mutumie mwaka liye biya biye nkoko mwaka liye biya biye nkoko mbagabi ufu abano baba mirundi yebi waluwano ba nge miguwa jikute na agenda waluwano ba ngarize musajja na afurumane yele sili na agenda kati mwaka natuwa kule lechi chagula ni musajja mugezi atina chino kanchukuli mpuga neka grupuko. Right now, mugenda kusanga rwa chagula nyisendamu. Era agenda bandiza, nekachaya akabawe, neselefi azibawe. Era asirike. Mweke njine mugenda tula wawa. Mwebuze chiche chudako. Kamba waka giri kentro bawa. Faba sajja, tuenda. Naturally. Na ye, waliwe chikachomo kazi. Echizi bwenyo, chechiriwa. Katonda wakufanga munofuno mukazi. Na manyanti ya kuteredi handi nga wayenze. Na atakunyega noko maweka. Na kukulisayo. Na kuwakachai. Na kuterea mazi nonaba. Na kuwe mbele noria. Nemugenda mchisege chaba kuru. Mbutu nezivuka. No yamba la kumachano kena tancha akunyeze. Gweke njini. Ea yenze. Ogenda genda kumiwa gambe. Badna imechi zibu, ngota ofuna prese, mitima jikubo, utuyano ugele, evili ziku imu, kato tegele. Ojaga wabachalibo, wana, mkazi ya nkwati dembu enzi na ye. Nyaze waka, nanyaliza, nampachaji, nantele mazine nara, mele na ajimba, nitu ujane echu ojolo, nekumachana asibula. Neta inache ya nkwazi. Bachalibo wagenda kugani, mkazi wagenda kuta. Na iwa njini mumenta doga mkazi wagenda kula chikuta. Nenga, eche chikacho mkazi. Ye chagula jino batisendamu. Tagenda banyega. Katnange chembade musubila ndingenda chiba kuro kusuma manjagamu. Ntai. Musigaleo. Mugende mweka. Ngateli agenda baga antie bagobye. Nemishoni ya mwigile vila kao. Mpaka ngesewa tegede. Mweyambu demuachimaze. Teli agenda baga antie mugende musukimbile kao. Sigenda gaso mayo. Daga. Nemu chumanyeti nga mani. Chagula nyagenda. Mugenda kujia waselefi. Hira mnyoka chaya watu. Mbabude chika. Mbabude demba wade. Ekizampo yopula bidako. Yeru bat chagula nyisintamu. Gwe kenjini mujaga. Bekwa nema. Mkazi ya sanze mbuizi. Na ye. Mkazi mchumacha koze. Taina chanyize. Atemo sanyifu. Botadu kagenda mzadeo mnyo nyura chintu chino. Weke njini uja kuduka mako kwa temuwe nguyo duke mwa mkazi tana chakoze. Kuwanga iye akutadao. Katuluba chakula nisena mshu agendo. Kuwanga mishoni ya mwirinti. Mwemua agara wa sindi kilize. Mwemua mwgene mkube ndururururu. Kuwanga chemua agara. Na ye public. E baraba. Chakula nya baraba. Mkuru kutesa nsamba mathasi mfuga na kabinja kamwe. Na batambuli ya kwa kufamu dipi. Ne mujamu dipi bulopo ngambaraba. Ne mujamu nupu netandiko basima. Ngambaraba. Aba kibamfuma. Kibamfuma nebaga. Ne mba siri kilika. Ne enga ate. Ensete gira kurunji nye bintu bino. Ekisingo kunuma. Mba politician be Uganda. Te wali muntu yali atuddeko ne yefumiti lize nsimbi yose liza kuwa zivaluddawa. Ziva mkazo ya tunda maori ya kukobo. Ziva mukazo ya tambuze mbele mwawino. Ziva musajyo ya vuka boda. Ziva musajyo ya gamba. Kama uchantinda nakawa.
ziva mchalo ya tude mu office, ziva mkubi wa buloka, ziva mumaa moyo, akira na ila kampale kubo na aliza imisori jivane muziri ya sendezo. Na ye, mwari mwa tude kodi nemuroza kubantu amu. For a first time politicians, please sit down and think about the poor Ugandans. Sit down and think about the poor Ugandans and think about the future of Uganda. Because we are not going to stay in such a situation that all politicians, they are poorly, unbelievable and unmanageable in terms of leadership. Baganda afibali mu diaspora babo na abali Middle East because of you. What are the policies they mukora? Egwanga lili mess because of you. Mwagala kuzimba magulofa, mwagala kuvuga moto kanene. Abana bagula waiting on the basis. Where are they going to get jobs? Gwoja kuzimba chisaka tozimba gulofa. Niyo mwana yafunye diguli ngatawi na mwana. Ya gendo fuka chijambi ya rati ya jene nyonda kubo mwana wa motena wa kutinemu. Chemo taruwozo. Enchane gulabana basoma. Abazade mawodi labana. Bagenda kwa bagenda kulumba mwake njini. Na the moment you set a precedence. Ne mu take out system. Nga mburi yante basaji avyo mu government. But aniko kwenye inga musoro gubaza. Musoro guli mugwanga. Everything will be on right track. But unbelievable. Mwemoroza konga abantu mweka. Think about others. I'm not criticizing and criticizing everyone. But think about those poor Ugandans. Right now, there are so many housemaids in Saudi Arabia. They are suffering, stranded in the deportation centers. Never send them. Think about your country. Kandoli ndoli wobi mufuzi mu vemu. Simwa musose. Kumwe tekuli agenda agenda na mpengoni. Kumwe tekuli agenda agenda na nyumba. Mathasi mpuga temugenda agenda na nyumba. Maigata temugenda agenda na nyumba. Mwanga chivumbi hoteli zozimbi omusaidi zegundi zene wabesiji. Temugenda gena na zo. Temugenda gena na chintu na chimu. Wabula mote meretaka ku generations and generation. Chagula nyeri akula ngaina buli chimu. Najena ayuwo muli chimu wachi bateri demuli demuru kwe. Mulohoze kukuwa na Uganda. Rwanda yafuna utawu watabantu kakade karamba 1994. Kati Rwanda bali bangere mu second world ndatata waya juu ensimbi nolugo yo kwamba logendo okulwa na utalwe Rwanda sigade bage miaka 35 temusobola kutula kuna kuno muno bulooza boli kisira mwagala tuza no kuleka na gundi yakoze kino gundi yakoze kino di wano siwe tobo tulinza abantu abansanga ndi muntu mulala nyo bino sagala na bibira mukubogera ko as long as mukole bintu bitufu sagala na bogera na ko kubanga sina budde bwa mwe. Niye mwini meduo kule chintwe chitegiri mwloze kukuba na Uganda. Abali ya kapili piti, abali ya karamoje sawa zinungatimane bakusula mazi baganyo na ante. Nganete bazi tuwala. Abantuwa bakumakubataka, abantuwa li mbata teli ya mtuwa yogira ko. Abana bali makumata teli ya yogira ko. Politics is just a mere game. Naye mwini mchifura anti, it's a hard task game wakuba anti mwloze kukuba anti mugenda kula ulichimuchi mwusula mpawaza mwini. As you. Power belongs to people. Think about those people who elect you in those offices. Mloze ku bantu. That's why tumuzungu atubuza, where are you coming from Africa? Nagada na bakante shithole countries. Bunya wabusa kubanga kule mbeza mandiba debaloza Africa muliba fu. When someone comes out not standing on the truth, ne muta nikomo betraying. Please, Mr. President, be very careful. Mission yoku kutatenava within the fraternity nchidamu. Chagwana ba disentamo, mission yoku kuja within the fraternity tena siri kawiri. Nchimani otani sokulava signs and symptoms. Banya bakutambuli yako na vichiba kola. Era kabinja kanoke njini kekaina mission yagalo kusanya hao. And the mission is on table. The mission is on table. Kwebali. Ate uli gwenda lingyo gedeko nga antani kebiwa mfuzibino kushosho midi ya kuno. Manyafailo yon chaji na kutambuli ya kuko. Enobajita red book. Failo yon chaji na.
Onakuru na joksho bi ndike yufuzi. Fairo yondi linakuru. Oba gwani, oba oliruda wali mundu polira. Fairo yondi chaji linakuru njirina mbabulira. Gotoroza nti lokusirika sibala bambalaba. Zonda mission muzikole na yebu likimunchi laba batambulira ko. Buli kimumba laba nkitambulira ko. Buli kwe nali yogeddeko nga ntandise kola shozi no ku social media ko. Buli omu nkulaba. How you promote yourselves, how you protect yourself, engeje mukoze mu bubinja bwa mwe to promote and to protect yourself buli kimunchi laba. But this is not a matter of promoting and protecting your seats and positions. No. It's a matter of Ugandans. For 37 years, umusajja agenda miaka ana. Tetulina kintu kyonna kye tuyita stable economy. Tetulina mirimu bana gye bakola, bulina kuba graduating and si kije tulimu. Embassy tezikola mukimu tekikola mumulowooza bulowooza kudda mu kulya buli bintu bya gavumenti kuyase avudde ogenze ku kirala so buli mu information gyebawadde ng'amanya sigenda mugende ku page ya radio Simba gonna amanya agaliko 100% plus be bantu abagenzeyo but I leave this opportunity and the regards and respect to the president asigaze ebintu bino ng'omuntu yanaamanya kyakola Nzinganze, sigenda kuwa opportunity basajja bano ganti rumbuye yatuone nide katutandika okusala ebigambo tulumbe batachagula nsende mu kibina tukiyuze kubanga kye mwagala okukola I won't push anyone stay where you are but we are watching you nchidamu I won't push anyone stay where you are but the president knows tumamanyi era kye mayi bulungi nyo byona bikwasiza omukulembeze amanya agalina buli kimwa amanya agazze ku radio Simba gonna 100% collect whatever bali bawandise ko fake The reason as to why Radio Simba cause a fake because ono mpuga yagenze na tisa monitor. Kati ndabano ba COVID December gamba luachi mpostings ebintu ebyo bali bachiwandika konti fake. Abedi bwani kabo yazze ku byadde ku NBS yagambi yes negotiations abadde but who are those people who are there in negotiation? Oyabadde na babiri mukutesa. Yabadde na babiri abadde mu meeting yokutesa. Kubanga balowooza nti bannayuganda okulowooza ko bali balowooza mu kati guva lowooza ajja natulawo ne yefuula ng'omusiru ali ku kaabuyonjo asala ebyayi ngaoza byasala tebigenda kuwunya kati bate babeera ku TV ngaa okuteesa kwabadde nenjera kubuuza baani abadde mu kuteesa remember okuteesa kuno kwatandikirako way back nga bajja baluka ekigambo ky'okuteesa njera kubuuza who requested for those negotiations in the first place era mwadde mu negotiating afuki What was the agenda of negotiations? What were you offering to Museveni? Uchitegera, the question ze muyinza okubuuza abantu bano in the first place bwe munakola ki na azitegera. Nuzamu tegedde bulungi no. Bwe muachitegere nti abasajja bano bwe bantu batosibye ko Museveni. Kubanga Museveni akimanyi nti kabaka wali no bachakulanyi senta mu mutabantu tuzafuga fuga atina ye taina lugendo. Museveni, kurokusatu, kuruwa mkaga, wabade, kuruwa Friday, nenda kuzono wabade, chisoze kufamu. Sibuwa chiri? Neku Saturday, uroku wanti kubaliba kuinvite nzo kubira kumakele ku graduation, ku Monday, ne yesterday Tuesday. Wadu wenda kubira ku graduation. Njera take is a public. Era nokukonda eminga obusajja buli mu security busajja muri basiru nnyo omusajja kulomukaga bade bamutu bagenda mutu jira kuwa do ambush bade bamusetinze ngomusajja bagenda mujjo kulomukaga ruwa kabizika mu kategezeza semwa ine iso nti mugamu musajja tageza na alinye motoka atambulie munyo nyinyu ine event ebe negena ne musangira chi ne musanga ku kisuzi ne mujine muri tampa kate Museveni bayo chi wakane ndibade te bakumaze Oba internet ya fulumi. Waka assassination plot sisatu. Na ye nkula ilia. Be wakolo vikolo vero tebato de kekisoka. Be wakola vikolo vero tebato de wachakunonya. Echiganyo gena ku graduation. The assassination attempt ya visi nze kusari nebata kufuna. Katiyotio gena mu public ya nsongula so sindi sejinet. Nga minister of education. Hagende emakere university. Nga minister of education. Nga goba do ino kuwela yo. Kumiaka yo. Nevi kolo vero vio koze. Gwosu vila anti. Oli safe mweke nyini mwesi ni dobunya
muwetere dewo mukoze chituita katastrofe mweke nyini familyo abana bo bazukuru bo nabakukunganide ko bonda muda abantu basikani abantu banyivu Museveni. People are laughing right now and they are smiling, but deep inside their heart they are boiling. You see them happy moving around, but they are boiling. And good enough, you know that in the previous governments, the people who have thrown the government, they are the people working the government. Right now, you know it. Kati, olina abagala okusula bali mu government. Eno wali abagala okusuna nabo gye balina abakunoonya bali ku international level. Kati ku myaka gino banga tokyasobola kutambula mu ggwanga lyo kiki weesimidde. Gwe kabiziggwa akakoze sigino. Ne kategeeza iso ne semwai. Omusajja talinyenywe. Ne bagenda kufuna. Nkubulira. Bagenda kufuna. Byonna bye wakola bigenda kumala bikuddire. Ate mandwa ekwata muntu omuteddamu okukwata muntu mulala. Waki togenze makerere? Kulomadde tewagenze kufuna kukyuzi tewagenze. Kubanga baakutegeezezzaako waliwo ekikunoonya. Na ye, tugamba nti ekikutta obudde bwe kibuta, kibuteera ddala. Buli kimu kijja kudda ku reseti yaakyo. Ekyo kyonkimanyi. Judith Nabakooba. Njala public emanye nti famire yo yonna yonna wagiteeka mu kitongole kya landesi kye baakuwa. Buli w'otambula otambula na famire balogenda bakola mikwano. Na ye allowance wabakozi abatali ba family yiyo ne misala okuli na abasirikale na abalabonna ngira public etegende mabasola sente zamwe abakozi bonna abatali baganda bo temba sasula allowance wabwe temba wa sente zawe ngate sente muzifuna Judith ndaba kubanjala public etegere nti sawa zino oli mukuba campaign indirectly ngokubira yo sey buli wafuruma office yo ofuruma ne 300 million Ugandan shillings ngozi supplying across mitia na mwende kasanda nga weyisa mu system je tugamba mukola mu resolving land issues. I'm here to inform the public that officially campaigns are on and the campaigns are led by ministers who usually receive 300 million Ugandan shillings on daily basis to go and campaign on ground using methods of dissolving problems on orders of Museveni. As we speak right now, Nabakooba Judith. Pay your staff members as you campaign from Museveni. Let the public know. Campaign is at hand. Museveni akozesa Nabbanja, Judith Nabakooba, Samu Mayanja, Nabalaba genda ba campaigning abatwala sente bazikaba ku ground. Batambula bakuba campaign. As they are preparing, but I don't know whether you will survive this time. Kubange chiba noja chine nenyo. Njena public etegele. Guba kuwa samubende. Kasanda, mitiana, busujuo, tamulo kuba campaign. Bulu nako fumane millionaires. Bisatu, ne muzi supplying ku ground. Eki tukimanyu. Chechimwe chili kunabba anjono. Na ya tamula kuba campaign. Nga wako lemi kolo baga vila bantu send. Mubribing abantu on ground. Mwata daune timu simanyi muzangane gino tando kutambula guanga na misi muzangane. Mwana ingada zibangina kuza. Chino kanchiba buli. Munaba gocha ni wajijia kechi gono. Ila situli wajijita munaba gocha. Kati Museveni ne familia yu. Muli muka kundi yako. Niwe mwune buza buza mutia. Ensewa manyi timuli baba na magocha. Ila ne mwune jia kechi gono. Mwune kuchukusuka chintu chonda. Ensewa manyi. Sete mwune nda zigaba. Nechi tufichinte mwune cha mwune nda kora. Abazade. Njia tegeza Kampala City Council Authority. Ne Minister of Health, Madamu Unjovu Enterprises, nyabo nkutegeza. Sifetu wakugano funo mwano mwenzi, na kuzala biwurenge. Vaku wana ba Uganda. Nga muge baba na force fle kubulichalo do to do. Mbage mache mwusi wagaba na babani. Njena tegeza wana Uganda. Mishoni ya mchala kemba bazi, eyo kusiba gaba na mwokuwa tangaba chaliwa na bato, egenda mash. Mchino. Baga amba anti bagema, oguluwa dewa ita, sija bogi na mzo, neka ambufuni lirinya. Bata amba baga anti bali mkugema oguluwa dewa ita, engomi ya magumba. Mbubata amba bagema oguluwa dewa ita, engomi ya magumba, oluwa nginze mutadewa nze chukulieti nze.
engombe magumba bamuchitegira bochiza mu luzungu kiri era obulade bumugombya amagumba gabana bazingoma bafuka balema batambula baganti basibaga abana mugema bada babadi ku masomero musibaga abana bandi ku masomero musibaga abana maka dotuddo mu kikomi enensisi ya mutebe mazamu mukolera bacheruppe okola systemu z'okukendeeza namba y'abaddugavu mu kikola mwafuna sente okuva mbavuzi b'empanka mutadda bavuzi b'empanka mu masomero bali ku social media batambuza empanka zaabwe e systemu ina mugirimu ntegeeza abazadde mujja abaana mu masomero g'ebisulo nkiddamu abazadde mujja abaana mu masomero g'ebisulo bwe muba mukyagala abaana bammwe okuvuga empanka okuviira ku luguudo nnakawuka kintu kinene ekyo kigenda kwawulamu ensi kitibwe tubenga abawagizi ba Man U na ba Arsenal oba bali Liverpool na ba Everton buli omu takwatagana munne naye ng'ekyo nekikoze bakikoze batambuza mbeera ya sitaani kubanga bo baagala ssente mbategeezezza abazadde temukkiriza muntu yenna ajja kusibaga abaana bammwe tebagenda bagema engombe magumba obulwadde bayita engombe magumba mu luzungu mbutegedde bali mutambuza bintu ebyo bakuba ntegeezeddwako nti era mu kusibaga okwo ebirunga mwe biri mu ddagala eryo si birungi bijja kukoza byabaana bammwe bafuuke ng'abalina mukenenya ekyo mukitegedde bulungi nnyo era n'ekibooziboozi eky'okugenda nga musibaga abaana ab'obuwala mbu mubakuba episo ezibajjanjaba obutafuna kye tuyita nabaana w'okumumwa okufuna okujjanjaba kansa omwaku gwonna baana musibaga abaana babandi butaddamu kuzaala ekyo nakyo mukimanyiesa ekitegere nkiddamu omukazi yenna n'omukyala alina omwana omuwala tokkiriza mwana wali ku ssomero mugema mbu basibaga abaana kukansa omumwa gwa nnabaana baziba baana bammwe enda zaabwe butafuna baana nakyo mukitegeere ebisigadde obungi mukama abakwatireko ndoza programu eno njala kuba namwatule ejja kubala bakutano neri n'essimu emu yokka gye njagala okuta wano omukyalo nayiseewo ensonga ze then tugende mumufunye wano aluwa bamufunye wano ayiseewo ensonga ze banabazi watabaze then aha musigaleeko muulize ensonga z'omukyalo nababulire bulungi ebintu bye then tugende nkulamusiza nyabo essebo nange nkulamusizaako ssebo musawo ensonga z'omudakiika 20 ensekuulye tugende ssebo nze ensonga yange egenda kuba kukulu aba Uganda Christian University oba ekitongole kubanga ekitongole ekya Uganda Christian University tekikyali kanisa eriowo emyoyo gy'abantu kyafuuka kitongole kya bwannakyewa oba ekya gavumenti nina omwami wange yayingira ekitongole ekyo nga 2013 omwezi gwokusatu n'akikolera nga farm manager ku Ntaawo Student Skill Development Center department eyo yali ekulirwa omwami mukyala Livingstone eyali coordinate ebiseera ebyo omwami oyo bwe twayingira ekitongole omwami bwe yange bwe yayingira ekitongole ekyo yamusasula emyezi esatu gyokka n'amukyusa omwaka gwa 2014 n'amuzza mu department endala ng'akola nga probation under probation era okukola nga under probation yatandika omugweteekako ebisango ebyokubba embuzi n'ebintuntu ebirala ebitaliiyo n'amala emyezi mukaaga nga tamusasula bw'amala emyezi mukaaga nga tamusasula twagendako ewa ddiini wa university n'atugamba tugende tutuukirire ebiseera bye yali vice chancellor yali omwami Joel Ssenyonyi bwe twatuuka mu ofiisi ya Joel Ssenyonyi n'atowa oda olw'okuba lwali lugambo olutaliiko mazima ne baddamu ne basasula omwami wange yamusasula emyezi ena oluvannyuma lw'emyezi ena naye ng'omwami akyakola ng'era akola mu faculty ya agriculture emyezi ena bwe gyaggwako omwami yatandika okuteekawo emisango nga bakolagana n'omukyala Florence yali HR nakati owa UCU ne bamukwata ne bamusiba mu 2
okuva biri abiri paka biri abiri mwe biri nifutandiko okuoza mukoti eye mukono biri abiri mwe biri omwezi gw'omunaana nituwangula omusango nga byonna byali bya bulimba byali bya bukuusa nga tebiri mu nsa naye ng'omwami wange ebintu ebyo byonna byonna bamusiba okutuuka eruzira nga tagobeddwa ku mulimu taweereddwa ebbaluwa egobebwa ku mulimu era omulamuzi bwe yasala omusango ng'agamba nti omwami ono alina okudda ku mulimu alina okusasulwa ssente ze n'ebbanga lye mumwonoonedde kubanga ebintu byaffe byonna byafa emirimu ennyumba mu biseera ebyo twafiirwa n'omwana nga tetulina na bujjanjabi kuba omwami yali mu kkomera nga ndize kandi mu bbanga naye okuva omwami omulamuzi lwe yasala omusango ne guggwa tutambudde tukozesezza balooya ab'enjawulo buli looya agendayo bamusasula essente zitakka wansi wa bukadde 10 n'ava ku musango olunaku lwaleero tulina fayiro nga bonna HR deputy vice chancellor nga baasayininze ku mpapula ezikkiriza okusasula omwami wange n'okumuliyirira buli kimu naye teri arespondinga ne looya gwe twasembyeyo okukozesa yatusabye miliyoni 6 okukola ku musango olwamala okuwa looya oyo owa law development center senti naye yatubulookinze kati situmanyi nti mwami Kazimba Mugalu kubanga twagenze ne mumakaage ku lunaku lw'essande tutwalayo ebbaluwa direct era baatusibidde wabweru ebbaluwa yagaanyo zaanukula kyenjagala okumanya oba okwebuuza eggwanga nti tuli wansi waki kuba tuddukira mu kereziya mu kkanisa ng'ezo tuddukirayo kuli owamu eyo kuyambibwa obanga tulina ebintu ebitunyigiriza okwetaasaako naye ng'ate n'akulira ekkanisa eyo Church of Uganda naye nga yeekobaanye n'abakulembeze ba Uganda Christian University okukola ebintu ng'ebyo ekintu ekiri mukuwa ekiri broad delivery kubanga onyaze omuntu tomusasudde ng'ate omugobye ku mulimu kitegeeza ekiddirira omuntu yajja kwekyawa yeetuge naye nga yeetuga ku lwa chaaki ku lw'abalyo b'emyoyo omwami mukyaba Livingstone mukulu Lumbuye alina emivuyo ku UCU gw'atayagala mu kifo tabeerawo ye musajja asobola okutambulirako ne bakukuba amasasi naye ng'ali mu chaaki essaawa zino wenjogerera omwami wange yeekwese kubanga n'amasimu tugaggyeeko olw'okuba nti anoonyezebwa afuna meseji ezimutiisibwatiisibwa naye nga ziva ku mwami mutyaba Livingstone nga agatiddwako omwami gwe bayita Mugawe yeddiini wa UCU essaawa ya leero nkozesa omukisa guno gwompadde nange okuwulirwako sanga n'afuna obwenkanya omwami akulira Church of Uganda Bishop Kazimba Mugalu asitukiremu aveyo ategeeze eggwanga nti olwene ekkanisa gye tuweereza ffe nga ffe abakristaayo eriwo okutulugunya abantu era aveyo ayogere ku nsonga zino ebbaluwa weeziri ku mulyango n'omusirikale we n'ennamba z'omusirikale na buli muntu yasayininze ku bbaluwa ezo weeziri n'eyagaanyo zisoma bonna bekikwatako tukoze buli kimu baagaanye okusoma ebbaluwa ezo okusasula omuntu bakozesa ensonga ya broad delivery ey'okunyagulula abantu mu lujjudde ng'ate bali wansi w'ekkanisa bali owebaami oyo ssebo mukulu Lumbuye tusaba otuyambe nga bw'otaasizza abantu abawera naffe otutaase omwami wange ye Pia Godfrey Wai akoze okuva mu myaka gwa 2013 mpaka kati kubeera akyali mukozi tebamuwangako bbaluwa emugoba n'omulamuzi mu judgment sheet atugamba okusasulwa omwami wange asasulwe ebbanga eryo lyonna lyonna okuva mu 2022 ataliyirirwa ebintu byo byonna byafa era omwami wange okulinnya mu mukono okumulabako obulabi masasi alina akabinja k'akozesa essaawa eyo bwe yajjawo omwami wange mu kifo yateekawo omuntu omulala naye tetwali tetuna kyakukola kuba omuntu yali asooka otuyambako y'oyo MP gwe bayita Joel Ssenyonyi ne basobola otusasulako naye essaawa ya leero mukulu Joel Ssenyonyi yavaawo baateekawo omulala ate ye woofiisi nzibu yakutuukamu kubanga agikulembera era yagiteekawo n'omuntu agirimu ye mukulu mutyaba Livingstone ne Mugawe
ne mchala Florence ye HR wa university sebo chensaba kuyambi wandi mugwanga lyonna kati sawa zino nsaba omwami Kazimba Mugalu obubaka buno bumutuukeko asitukire mu bunnambiro kubanga ekkanise gwawo olw'abakozi baayo ate nga naye atula n'afuka kisitezirikidde kubanga twatuuse ne tugamba katusitukosanga omwami ono tebamugamba bintu bino tusituke tugende ewaka ku chachi Namirembe bwe twatuuse ku chachi era omuntu omu gwe tutagenda kwatula mannya n'atugamba ensonga eyo temugireeta wano mugende wakaawe mu makaage ne tutuuka paka mu makaage omusika n'atunyumira nti nno gyali era kamuwe ebbaluwa eno ne bagisayininga ne bagiyingiza munda okuva ku lwessande tutambula buli lunaku ate nga tutambulira mu bwerinde mu mbeera ey'okutya olw'ensonga nti mukulu mutyaba Livingstone akutambulirako ye musajja alina akabinja bingi byennina abantu bazaagobesa ku yunivasite n'omwami gwe yattira mukyala we n'omu ng'ali lubuto lwa myezi 7 mukulu mutyaba Livingstone bwino oyo tumulina empapula na buli kimu niye olw'okuba yamanya nti omwami wange yamanyako ku nsonga eyo naye nga teyajyogera kwe kwava embeera eyo mukulu mutyaba gye yatandika okugobesa omwami wange n'amugoba ku mulimu ate ne bamutulugunya ne tutuuka n'okufiirwa omwana waffe essaawa ya leero tetulina we tubeera buli muntu atugamuli babbi efamire yakyawa omwami wange yamukikyayira ddala nti gwe baatuukira okusiba oli mubbi wano todda omwana n'alwala nga tetulina wadde n'omuntu wa famire ayinza okujjanjaba omwana n'atufaako eploti gye twali tuyina entaawo mu mukono yonna ng'etwalibwa omwami mutyaba Livingstone akozesa olukujjukujju n'agitunda ne tusigala nga tuli mu bbanga olwaleero we twekukumye nze ntambula n'ebikkiridde nayingira ne ddiini y'obusiraamu olw'okubanga nina ensonga gye njagala okuyisaawo okufuna obwenkanya mu ggwanga ng'ate ndi wansi wa kkanisa naffe tuli bakristaayo naye mukulu Kazimba Mugalu twetaaga obubaka buno bumutuukeko otuyambe mukulu lumbye kubanga oyambye abantu bangi mu ggwanga bwe omuntu weka gwe tusobodde okutuukirira atutuusizzaako waakiri wano kubanga bonna bonna twagendako ku NTV ne batugamba akulira NTV yaliko omuyizi mu UCU tagenda kusobola kuba mawulire ago ne twese tugenda ku NBS nga twagala bafulumya amawulire ago kubanga ebintu bitulemeredde fe tukyalina sente zonna zituweddeko wa NBS n'atutambuza bwe yatuuka okugenda yeeri n'agamba abakkiriza bagenda kubakolako ne bamuwa miliyoni 5 era information eyo njirina nga bamuwa sente tugenda gikuwa niye tusaba otuyambe mukulu lumbuye leero taata tuteekeko omukono gwo mukulu lumbuye tuyambe omukisa mukama gwe yakuwa ogw'okutaasa abantu n'obajja mu bulumi mukama taata nsaba mukulu Kajubirumbuye nsaba otuyambe tuteekeko omwami wange pia Godfrey Wai muyambe kubanga tuli mu bwetaavu abaana tebasoma tuli mu kudduka tuli mu kwekweka era olwaliro mumuganye n'okwogera ku ssimu nga waali oluteekako essimu ye bw'ati nga batandika omuweereza message ez'okukola ki ez'okumutiisa tisa gwani atava ku nsonga gwani atawummula bw'oba wawaala omusango n'oguwangula sirikako naye mu kusirika okwo nga tokyolena w'oyinza kukola ne woofiisi gy'agendamu okusaba omulimu tebakyasobola gimuwa mukulu lumbuye embeera gye ndimu mbi nze ŋŋanze omukyala abaana 5 balamba tebasoma kuliko n'abawala abatuuse mu myaka egyakabuvubuka abagenda okwonooneka ku lwa yunivasite kubanga obulamu bwaffe bonna bwakyankalana tusaba kuyambibwa nkimanyi kempise ku mukutu gwo mukulu lumbuye ŋŋenda kuyambibwa olaba oyamba batalina we bali olaba oyatulira bantu n'obajjayo n'obaanika nsaba kwanika chachi ya Uganda Christian University eveye tukoleko erimu kufuuka nnakyesirikidde mukulu Kazimba Mugalu ne tiimu yo kale nyama mukulu lumbuye tweyanziza ensewulidde TV za Uganda zaagana okuyamba nze TV yange yaweerere sina gwe nsasuza nina ebbaluwa ne NBS natugenzeyo okutuyamba nina ebbaluwa ne NTV natugenzeyo okutuyamba nina ebbaluwa ne Pearl FM natugenzeyo okutuyamba wabula owa Pearl yatuzza ebbali n'atusaba miliyoni 4 ogambye ki nga mukutuufu owa Pearl
Eri ayino kuyisa awe nsonge yo kumauli ye yatuze bali na asaba milioni nya nienga milioni nyo mtu gwazi saba alina musapatu amazu msajja amaze emyaka 3 agoba ku musango bwatambula mu koti kale mama sanga sanga zensezo kulide bono boyine bitaji kale yes sir. Okay. All right kati oraro siwa kuba simu munansonywa tujisazizamu na ye njira tegeza mwena banda Uganda awali mu Uganda akama njino na akajanja akasuso kutaba na Uganda dalaba na bali mu Saudi Arabia akasuse wetuogila waluo mwana wa mwita arima retracted somewhere somehow mu Saudi Arabia nenga mukama we yabadde mukola ebyambione nga mukosa mbikula bitakirizibwa bine bintu biti singo kogera ku social media kuna bali baloza tulimba chili Saudi Arabia chitokota si sanikira mbasajja mwa bali mu Uganda wa agent aba ina labor companies zitwala bana balana muina bana babo wala musindika bana babana mwenga bali na contract yokuve Kampala ne batuke Saudi Arabia ne baba contract ndaze batategera nga muri mbiya gumwe batategera aba Saudi Arabia mbamanya bawala bayino bongo butono omwana yo harima onna wali mokama mukingiriza banga mulamu otherwise abasajja mutadeke misamo nti yabye golodi yabye simbi ekalu oluva nimalo okuduka ku musajja namwe kutumwa esikwambulako ngo musajja amulisa amukozi sabulisa manyi nga amukozi buli kimuncho neche tagiso kola omwana kimuyitirako na duka nete lya manyi esawa zino emba setosola kuogera teria manjali bande buli omwana nyawali omwana alimbuzi nibi tupaga buli muntu ni Yesu lewa nagamba labor companies nkubira abana mondana namo banayo kana bali Saudi Arabia ba freelancers mba musobola bambi kula mutandiko kuno nyo mwana ono nabala bonna bali muchi abali mbuzi mbayambe NSC twe mazamu tuli mu kabuka kwa ya jivira tuyambe banna fito na chofuno kuyamba mu Uganda wo buli muntu ave Uganda ina passport ya Uganda muna Uganda oba mu Lugwala oba mu Soga oba mu Dinka oba mu chomo chigo mu nyankulu bonna tuli banna Uganda buli amanyinto inokusanga mwana mu na Uganda moyambe bifunga tonna saba sente sente tezigwayo sente namba bunamba nabazina bachayongera ko bachaziba ramba sabate mufa ku sente munoje banamwe bayambye muze bina bintu byenkola sina sasula mbikolora mutima gwa na Uganda nzolina wandaje navuma nakola te sifa yo as long as it message yetuse mwenda ba Saudi Arabia ba France please muyambo mwano yalima naba labali mu buyinike abali mu duka duka abali mu kutulugunyizwa mbiyumba naye nga minister of labor ya Uganda labor companies embassy ya Saudi Arabia chiche chibabeza mu Saudi Arabia na mutandiko kubata musula kuyamba bana bana muchimaji muni twabe exposing ati mwana agende Saudi Arabia mtu nda milioni ya 2 abana nebakola anga abali kuyaka ngate basula kuyambibwa bana bana muzanyira ko bana bakazi omukazi tamanyi gisigege kisajja endoza yo mukazi si ekisajja omukazi watu kilogramu 11 mya agende bambi abali meddwa gweke nyiro bela mu office oyingira sawa nyano va mu sawa 10 ngoli ko kameza wetu na yo mwana ali ayimuka sawa 10 nemo lezo kumacha na kulo kuva ku 10 nemo ne yebaka sawa musanvu gwechiro approximately beba kako 4 hours within 24 hours beba kamu 4 hours negwe okola 6 hours no zimbo lubuto lubange tumo za kasasi bitu mwagala kuyamba bana bano abana bali mukubona abona bana abana bayina abane bawelira bale to musoro mu Uganda na ye no tumya basajja bakulu nga boli mu Saudi Arabia muri mukuri ya sente abana bakubira amasimu tumusobola kukwata masimu na abana bagenda kwemba sanga mwaga lobuzo ateba bakozisa bokozisa bakozi bofisho boku eba zamba kozisa bokozisa chiche chango mu gwanga. What happened to my mother in Uganda? Buli mtu ayagala kuliamba ayagala sente. What happened to money? Nensimbi manya nsimbi gwali baita nsimbi nsimbi yafana azileka. Sente mugenda zitwala wa. Teri akunganya simbi nagenda nazo. Teri akunganya simbi nagenda nazo. Era mugenda zileka mu basajja mwe. Kansambia kalanka. Mwenda wana Uganda bali Amerika na doku sinzi dada bali mchipuga Boston echa Amerika. NUPSA Boston Chapter Town Hall. Focus Stroke Finance Department Accountability and Achievement Way Forward. Join us to make sure your voice is heard. Wagenda kubera yo ndoza conference egenda kubera mu Boston ngira kuzo mwezi 19 omwezi ogwo kubiri mwaka 2023 venue egenda kubera Government Center 1119 School St. Waltham
Bwoya gala kumanya ebisinga wo ku conference eno abantu be Boston ogenda kubira Julius ku kasaze emu 3 5 0 8 8 3 ogenda kubira ku Madam Rachel ku kasaze emu 5 0 8 3 3 5 2 5 6 7 obogenda kubira Ahmed ku kasaze emu 9 7 8 6 5 6 2 2 eyo ye je Twitter Nupsa Nupsa Boston chapter town hall esawa zija kuba sawa sawa zija kubira 8 mpaka ku sawa emu eyakaongezi kakabadde mu luzungu mukategere bulungi nyo Nupsa Boston chapter town hall time 2 p.m. to 7 p.m. focus finance department accountability achievement and way forward join us to make sure your voice is heard on 19 February 2023, venue mujitegele bajita Government Center 199 School, St. Waltham, Boston. Uzambitege ndevulunji nyo, saga na kusuka wawo. Abade bagendo kuwa masimu uwarilo, mujia konso nyo. Sigenda kumikisinga information yoji mikisinga na masimu. Tugenda kusinga na kufriday, mulimua kube simu yeche. Nenga ambategeza, ntipunumuna Uganda woli yamba mono. Nchidamu, muntunule vulunji. Buli muna Uganda woli yamba mono. Abayizi layiri be muyita baju. Beyamba ngabali mbisera ebyaka zigizige. Kyovola bantu wabo tokolira efujjo. Banyigirizibwanga bali mbulaya. Battiwanga bali mbulaya. Enamba ya sigalawo yezinge Israeli gye mulabe sawa zino kubanga beyamba tebeli amunkwe. Nemwe bana Uganda bali eyo. Tujimanyi tuine ko tuine bizibu bingi nyo. Neyamba mono. Obavudde mu kitundu kye kya Uganda kasitaba ngabana Uganda ina passport ya Uganda. Muyambi tonacho salwa. Tosaba nsimbi. Kubanga nsimbi na bazinda bachazibala. Ati na bazinda bafana zo. Elia watawari nsimbi monsiyo nanga ziba yitaba. Nenga atuka kuchisela wayagala. Antiba mwongereko unakurumu. Mwiyongereko unakurumu monsiyo. Ati chasoka. Katunda ino muita. Muyambiba na mwe. Muyambiba na mwe. Muvemu mpana na nama rogotepina chivikura. Enensi. Ojatuka masuga ala subana watahala. Katunda kuhuze monsiyo wakura imuchu. Wayamba ni. Nga gusinti zezi singa waziteka mbalogo na kuwala na kuwamba bantu. Nga tunachogeda kore na nseno. Abantu bali kubala kochi kunsikuno. Bali kuogeda kochi kuntana ayo. At one time last year wako muntu. Ali kunyumi yako ntigundi ya nyamba. Muvemu mpana na muyabiba na mwe. Omo sanze kukubo. Ni wankumade tuine mize minji. For God's sake. Nebo unogena mokerezia no saba. Nebo unogena mozikiti no saba. Nga tosula kuyamba muntu. Katunda guyateka mchufana nchobo maravisera. Nebo nebera mugorofa nobe lotenga tosula kuyomala visera. Museve nyo taba tuneta imwe gena kutunga. You have to report to God. By the way, family yoyo nege na kubera cast. The generation nege na kubera cast. Because you've already made catastrophes in Uganda. Kubanga uyagala bugaga. Tuna jongena butwara. Okwagala ebintu yensibu koyebi ebi yisonga tetuwa jena vyo. Atera kumosiku no kutubileka. Tulimuka buka. Nti sawa yonna baka fuwa ni kazi kila. Omuntu mula na jaje nsonga wachi. Nti watu tambla mwoseno. Njara mwe tegeleze nyo. Waliwe tegeleza ko. Uomuno nyakatu natemmanyu wali. Katunda muzibu wako lava. Nyo unakuruofa. Bazara yomuntu wakufana na. Embera. Entegera. Endooza. Nemfana na. Waliwe tambudeko na utuka mchumaka tu walu muntu wakufana na. Ngotumatika walu muntu wakufana burunji. Oye Katonda, katigwa sinike binyo, ngochunya muno, otamuno, tochuma inti buonofa, omuladja kuba azaliwa. Yamba batu bano, muve mumparana, imparana tizina chizigatako. Yamba muntu muno. Yamba muntu muno. Oba musizi muyamba ave mchizibu echo, ebi osizi tulibida veda. Oba mubi muyamba ave mchizibu echo, ebi dakebi mubi tujabida veda. Muyamba namwe. Tejikweta gisa mwa kugaga mwa ya kuyamba. Tejikweta gisa kubango ina sento kuyamba. Omutuwa mwa mwa address. Omutuwa mwa mwa application. Omutuwa mwa device. Omutuwa mwa yambi okumuja mwa. Abana bali sawo dalibi ya babo na masiwa kumanti wakara. Na hiva inde vizuwe ya babaleta. So mwe tereze. Mwuyambi wa namu. Enesite kwe mazamu. Sima nyesula mkaka kumukaga. Sima nyesula kufuti chinanda kuchu. Sima nyesula kufuti kueka musamfu. The end of the dog ina kuziki mwenye kumukaga. Singa mmanye bisinga te mmanyira bantu. Namu basirebo baita basirebo. Muyimusama robo zikulwe gwanga. Ekinyigo omuntu wa wansi kigenda kunyiga. Ekinyiga mu na Uganda kigenda kunyiga kubanga ekiri atabale kye kitera sigadde waka. Economically politically kibanyiga kigenda kunyiga buli omu. Kati mwe buzabuza tumusola raising voices amakubanga moto basiba. Mujja kukakananga buli kimu kifiridwa.
njagala batu walo katono nyomo South Africa. During the apartheid time, aba South Africa bakola ngabuli kimu. They used to console themselves ngabako saba artist Yvonne Chaka Chaka, Chiko Chimola, bani ngabayimbe nyimbo ku motivating abantu ngane message etambula bazungu bagifuna babuwazi buli kimu. They were motivated, but we are in a struggle. Some artists are quiet. They can't even compose a single song. Never is composing. So what about you? You can you perform that song somewhere in the concert? Agamba, smanyinja. Utiachi, enjoy ya kufuba, tewa kusuba, tukusibie. Pressure ya kuidamuli your finger, sende zikubuze. Okura nisa apesaidi, bako zisaba yimbi. Atene mu apesaidi, mwalimu wabali amweko, na wabalimu. Ngaba bakutesa mathasi, mpuga balimu. System ya linti mbiyatu ya mwuriko ntumu tegera ngo ya vaho nebuli chumu mwebu zaabu za abana wali msao abana ojaga mwana afide mwa Saudi Arabia nga uli artist kubanga atasura praising a voice yoku raba anabu ogende wa gemba kuwele simu tani kundi oliote ati jeni munda nge tuna mkisawe ntepe na yee kundi ya food nti hati ya ntia amwana wasenga mkwanu wajajau nga kukwataku ningo wato chumiti abada kukwataku. Mukalicha ya wakanda ya wakanda. Ogendo kwe tolo voti ngomundu. At least omu inakoru ganda, omu inakoru soga, omu inakoru konjo, omu inakoru gisu, omu inakoru lugwara, omu inakoru orutoro, omu inakoru konjo, omu inakoru nyankole. Mweze mu ito Uganda. Mu Uganda. Katiche tukige buli muntu, mwere responsibility kula mbwa buli muntu. Ngaru machakula nisenta mbwa akura naba la. Mwote tinge responsibility liba antuwa nina mwoleke kwe fulandi mwotegera mwinogo yinza mwolechimu chisoboka. Nchidamu oja kunigerektinga bana bali mu Saudi Arabia naba ntaba ine bizibu the end of the day chija kwetu lako ngo muntu uyo mwina kubo muita ngo mwina ko Luganda omwina ko Lusoga omwina ko Lugisu omwina ko Lusamya omwina ko Lugwara omwina ko Lutoro no lunyankole chetu ito Luganda mu supportinge banamwe munyambe banamwe mukaba akomere tusingale ku lokutana